Wetuogera ngobu Kyabazinga bwabusoga buli muketa loko okwetegekera embaga y'ebyafaayo eya Kyabazinga William Mugabula Nadio Powo kunanga agatibwa ne munne Jovi ya Mutesi ku Lwomukaga lwa sabbiiti eno. Wabula wabaddewo ebiyitingana ku mutimbagano nga bwe waliwo abannakigwanyiza abaagala okulemesa embaga eno. Katikkiro Dr. Joseph Muvawala kyasambazze. Wano Dr. Joseph Muvawala wakakasiriza ng'embaga ya Kyabazinga bw'egenda okubaawo kagwake kagutonye era n'akunga n'abantu bonna mu ggwanga okugenda okugyetabako. Saba nti obusungu obungi bukendeeze embaga eno edakola ki? Edakubaawo esaawa ina ebugende. Ebugana waka kiggwa ddi? Kiggwa ku olwo. Saturday kiggwa. Dr. Joseph Muvala mukwogera bino abadde ku Sheraton Hotel mu Kampala bw'abadde akwasibwa ensimbi okuva mu bitongole ebyenjawulo okubadde n'amasomero ebivuddeyo okuvujjirira embaga eno. Ebimu ku bitongole ebivuddeyo okuvujjirira embaga eno kwe kubadde fireworks advertising nga bano bawaddeyo obukadde bw'ensimbi obuli mwana mu 3 ng'asinzira mu kuwaayo ensimbi zino Professor Badiro Katerega yeebazizza Obwakyabazinga bwa Busoga olw'okulaba nga bawagira ssettendekero waabwe era bw'atyo n'asuubiza nga bw'agenda okwongera okukwasizaako Obwakyabazinga okubawa sikala okusobola okusomesa abaana okuva mu Bwakyabazinga. Amakolagaji ni Busoga Kingdom okuva lwe twajja mu Uganda mu 1999 twasalawo tuteeka ettabi lyaffe ery'amaanyi ejjinja Busoga era mutuwagidde nnyo abantu b'e Busoga bazadde baffe era bakolagana bulungi ne Kampala University kyetwava tusalawo Kyabazinga tetumuwa basabe fani ye kwagaba fenga tusasula yagabanga ffe tukola ki tujja kumwongera basaries asobole okusomesa Abasoga. Obwakyabazinga bwa Busoga nga bukulembeddwamu Katikkiro Dr. Joseph Muvawala Nseera bwebazizza abavujjirizi bonna abavuddeyo okuvujjirira embaga eno n'ensimbi enkalu wamu n'ebitongole ebirala ebyenjawulo. Thank you for blessing this wedding. We thank you so very much. Send our regards to the chairman. I thank him because I wrote to him in person. He is not here because he is forcing himself here. I did write to him and requested that he becomes part of this wedding, and if he so wishes, contributes. I am happy that he has chosen both. We buwongeredde ng'obukadde obusobi mu 13 bwe bukuŋŋaanyiziddwa mu bitongole okusobola okuwagira embaga eno eya Innovativeness and Team egenda okubeerawo ku Lwomukaga lwa sabbiiti eno.